mwana wa tata, mwana wa daddy, akurwa lero kabwongo era kabatambuze. Kati ngenda kusaba abadasagasagana kalira. Nebubuli na chokola soko chize kubali tuole kiraka lero. Tulaba mwanga agatuliranye okuli Rwanda, Tanzania, Kenya, DR Congo ne South Sudan. Naye muganda wange waliwe buzzaako nti ku bibuga by'amawanga ago kibuga ki ekisinga okuba okumpi na kibuga ki ekisinga okuba ewala. Ngenda kulaga engendo za buli kibuga mu kilomita nga ntunuulirabo abayita wansi mu mmotoka saaba ennyonyi. Ekibuga ekisingira ddala okuba ekyokumpi okuva e Uganda kye kibuga kigali ekya Rwanda. Okuva e Kampala okutuuka e Kigali waliwo kilomita 5.8. Wanji nagambye kalira. Ekibuga ekikwata ekyokubiri mu bisinga okuba okumpi bakiyita Juba ekya South Sudan. Ekibuga Juba okuva e Kampala waliwo kilomita 6.1. Mu kifo ekyokusatu ekibuga ekikwata ekyokusatu mu bibuga ebisinga okuba okumpi kye kibuga Nairobi eky'eggwanga erya Kenya. Okuva e Kampala okutuuka e Nairobi waliwo kilomita 6.55. Mu kifo ekyokuna mu bibuga ebisinga okuba okumpi ku mawanga agatwetoolodde waliwo ekibuga Mombasa ekya Kenya. Okuva e Kampala okutuuka e Mombasa ng'otambulira wansi mu mmotoka waliwo kilomita 10.52. Mu kifo ekyokutaano waliwo ekibuga Dodoma eky'eggwanga erya Tanzania. Okuva e Kampala okutuuka e Dodoma waliwo kilomita 12.10. Mu kifo ekyomukaaga mulimu ekibuga Dar es Salaam. Okuva e Kampala okutuuka e Dar es Salaam waliwo kilomita 16.8. Mu kifo ekyomusanvu ekibuga ku mawanga agatwetoolodde okuli Rwanda, Tanzania, Kenya, DR Congo ne South Sudan, ekibuga ekisinga okutubeera ewala kye kibuga Kinshasa ekya DR Congo. Ojja kwebuuza nti otya? Okuva e Kampala okutuuka e DR Congo, wanji okuva e Kampala okutuuka e Kinshasa mu kibuga kya DR Congo waliwo kilomita 13.214. Muganda wange mbasibudde.